kiddiridde abatuuze okusanga omukeeka ogwasaliddwa mu bitundu by'omukyoja ku luguudo olugenda e Bukoto okulinaana omuti gw'amasannyalaze nga kuliko ebigambo ebitiisatiisa okuddamu okuyibwa omusaayi mu kitundu. Gye baali baatema omutuuze waffe wali omu kyala ate ne bakuma ne bawandiika ne ku mayumba. Abantu olwakisoma ako kwe kuddukira mangu okuya poliisi. Yenkoni yasooka ekyo nigenda okutuuka nga bamaze okitwala. Mu mbeera eno, abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino, Andereya Matovu, balaze obweraliikirivu olw'embeera y'ebyokwerinda mu kitundu, nga n'abamu tebakyasula mu mayumba gaabwe olw'okutya okutuusibwako obulabe. Obutuuze baakira, tebaatemya, ne bankubira essimu, tugendayo, genda okisanga nga kikeeka baakiwandiiseeko ebigambo ebitiisatiisa. Ate ngeri kifo gye twakava mu Bijambiya. Era twatya nnyo ne tukubira poliisi gejja tugenda ekitwala. Okuva neero tetufunanga ku mawulire kyeki. Abantu baali eno beeraliikirira bekikokwanga wanekyokubaali batemyeko omutuuze omu Bijambiya. Baamutta wano omusamba bita wali mu Bijambiya. Kati era buno bwe tuli beeraliikirira ate n'obubi bwasusse. Era nze nanaye ng'olaba wano baadde banzibako picha okutuusa ku wano. Tulina obweraliikirivu bungi kubanga ne picha tulina ziyingiza ssaawa bumeka 12 oba 10 bukyalaba tusobole okugenda okukuuma famire zaffe tuyambe abooluganda abako n'ab'emikwano okulema okutuvaawo kijjambi okuddamu okulabika ng'atuuka. Wadde ng'abatuuze beeraliikirivu naye ekipapula kino we kyasuuliddwa walinaanye oluzzi ewasenebwa amazzi era tusanzeewo abaana b'essomero erimu nga basenawo amazzi ekintu ekitadde abakulu b'essomero ku bunkenke nti abaana baabwe bandittibwa era bawanjagidde abakuumaddembe okubaako ne kye bakola ku nsonga eno. So omwana yebagenda wekima amazzi kiba kitweraliikirivu nkumanyisiraa tegiteredde ate nesigenda genda tutambule buli omwana bagenda okufuna amazzi tubagendereko ate nesonzi ziba zigenda mu maaso. So tukulakula kati gavumenti yandibadde etuyambako netuwako omukuumi okusobola okuyanja okutaasa ku baana baffe. Embeera eno ewaliriza ssentebe w'eggombolola eno Kibira Loisias okuteeka ebiragiro ebikakali eri abatuuze nga muno balagidde ebbaala zonna okuggalawo ebifo byabwe obutasukka ssaawa nnya ez'ekiro. Bassentebe b'ebyalo balagiddwa okuwandiika abatuuze baabwe mu kitundu. Obukiiko mu bunabyalo buzzeemu okukola ogwabyo nga n'abatembeeyi mu kitundu balagiddwa okusooka okwewandiisa mu b'obuyinza nga tebannakolera mu kitundu. Baggulawo ssaawa 8 paka ssaawa 4 kubanga gabadde ga bulabe nga ababbi n'abantu abalala ab'obulabe bajja ne beefuula abanywa n'okugulira abalala omwenge ne baleekaanira waggulu kati eri nga bwe baba bamenya ennyumba y'omuntu tosobola kuwulira olw'enduulu bano gye babeera bakuba bali mu bbaala. Mu ngeri emu ssentebe asabye abatuuze okubeera obulindaala naddala nga bali mu maka gaabwe amatumbi budde. Twagala buli muntu abeere ng'afuba okulaba ng'ewaka abeera munywevu mu by'okwerinda. Oyina essimu ya muliraanwawo, oyina essimu y'abasirikale abakuliraanye. Naddala poliisi zaffe kati ezituli okumpi, tuyina enkoni poliisi, tuyina enzizi poliisi, ng'oyinawo essimu z'abasirikale abo kubanga oba ofunye obuzibu osobola okubaako gw'okubira. Amyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Lwengo Kambugu Robert Ssenyonga agumiza abatuuze nga ku mulundi guno bw'atagenda kukkiriza Bijambiya kwegiriisiza mu kitundu era batandise ebikwekweto okuzuula bali emabega w'ekibaluwa ekyateekeddwa mu kitundu. Gezaako okukola buli ekisoboka era mu bbanga tuno tujja kuba tubabuulira dozi huliganizi abagezaako okukola ebyo okuteeka obulamu bw'abannalwengo obw'okutiisatiisa badda Uganda tujja kuba tubabuulira naye nga saagala mutye emirembe mwegiri mu ggwanga eggwanga litudde nti tetwasaagala waddaalimbalimba yenna ate waliwo obutabanguko oba waliwo obuyeekero oba waliwo ki. Stella Nandaula ne Deo Gracious Tindiebwa, BBS Telefaina, Ageesigika. Robert Kyagulanyi Ssentamu, omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform NUP, awagidde ekiteeso kya Paalamenti ya Bulaaya eyayisiza ekiteeso ekiwakanya eky'okuzimba omudungo mafuta oguvaayo Hoima okutuuka e Tanga.